Tubaniriza mwenna abatugoberera ku Kakos Facts 256 YouTube channel yaffe empitirivu ennungi. Program Senga Mzaana Nansubuga Brenda mutudde wano kumpi agange nze Kakos. Olunaku olwaleero bingi bye tugenda okwogerako, bingi bye tugenda okubaganyako ebirowoozo, binyiiza, ebimu bisesa, binakuwaza, byewunyisa. Naye senga nja kusaba osooka obuze kuba tulaba. Weewaawo omulabi oba omugoberezi wa Kakos 256, mukwano, okubuuzizaako nnyo era nenkwebaza emirimu gyonna gy'okola, naddala ogwokubeera ngu subscribinga Kakos 256 obuteddiza. Okay, fine. Omuzaana Nansubuga Brenda omu bwati egange nkwaniriza n'olwaleero. Amiina. Senga, abantu basiima. Waliwo omukyala bamuyita Paulina Cot, ali mu US, yakwebaza luli bwewayogera ku nsonga y'abasenga nti osobola okupangisa senga, naye ate naawe kwegamba yanyumirwa. Yebale kusiima. Waliwo dda alina yatakkiriziganyaamu naawe, naye Kaliwa. Tunja kakugambira. Oh, eri eri nja kalaba n'eri mu maaso. Kale twebaza abateekayo comments zammwe, muziteekeyo, senga ajja kubaddamu ebibuuzo byammwe. Naye leero baleese etteeka mu Parliament, era tulinze bulinzi President Museveni liteekako mukono. Naddala tugenda kwesiba nnyo ku nsonga ya bamalaaya, twesibe nnyo ne ku bufumbo. Wavuddemu akawaayiro mu tteeka eryo nga bagamba nti singa omukyala ajja mu room yange oba nga ndi naye, naye ne wabaawo okweyingiza mu kazannyo nga tuli mu mbeera yagenda mu kazannyo, n'atuuka wakati awo n'agamba, "Baby, baby, ndowooza N'abyekuba. Mood zeesaze." Nze ate nga nze abadde ali mu mood, singa mba ŋŋenze mu maaso n'ekikolwa ekyo, wadde mba okundoopa, era bajja kunsiba. Senga, olowooza gavumenti tetuyingidde nnyo mu nsonga z'okuzinyuula n'okuzinyuulibwa? Ensonga ngiwulidde. Mood eyo eri waggulu. Mood eyange esse mu mbeera ey'okweteekateeka. Ekisooka kyagenda kyolina okutegeera, atulaba era atugoberera n'awuliriza, ekirinyisa mood n'ekigissa n'ekigissisa bibeera bingi, naye essira tugenda kulisimba wali gavumenti wegambira nti nno singa oba okasa oyo e mood gwe yeesaze, obeera omuzizzaako omusango. Kituufu ddala. Oba omukasi, singa nkugamba mu buntu nti owomukwano Peter munange, mpulira nga embeera gy'oyagala okunteekamu si gye ndimu, nina ebizibu byange, nina ensonga zange, kitegeere olina kukola kimu oba bibiri. Ekisooka kya byonna, olina kugezaako okunjagazisa, olina okugezaako okunteeka mu mood eyo gy'olimu. Bwe kiba kigaanye, Peter, weegumye ng'omuntu, okyesonyiwe, tonkaka, kubanga ebizibu ebinaava mu kunkaka biyinza obutaba birungi. Kati gavumenti egenda kutta obufumbo bwaffe, Senga? Ah, ah, obufumbo tebugenda kufa. Bwe tuba twagalana mu ngeri yonna, olina kukitegeera nti no tulina kukkiriziganya nga tuteeseganyiza. Ekikolwa kino kinyuma nnyo nga mwembi mukyagala, nga mwembi muli mu mbeera eyo, nga mwembi mweyagaliza. Awo tetuganye, naye olowooza abakazi tebagenda kweyambisa mbeera yakutusiba? Mbe nga sirina nnyo kyemukoze, akuba omulanga nti wuuno abadde ankwata, oba si kyo bano abakazi abakodo, naturally mwemanyi ng'oli mukodo, omusajja abeeko nekyakusaba, omwaka gugwe wali anti omulinda, munange baby, lwali kugamba nti kati leero ndi mu muhamudu. Muhamudu bwatabaawo tojja mukwatako. Gwolowooza tetugenda kubeera waawo nga tetulinawo? Twaliddukidde nno mu bamalaayi, naye bagambye nti n'abenekolera gyange abeetundu kusanga ng'omugula myaka 10 n'egi. 15, anti kubanga eyo yemu ku nsonga essa obufumbo. Mwenula nnyo Anti mwe abaana. Mutumma Nanti ne mutukuba emigongo. Kati eyo gye tulaze. Mwali mutunuulidde ensonga lwaki tubamma. Lwenkumya ebizigo lwenyima, lwesikuswadde kaviiri lwenyima. Anti tonyinyonnyodde bulungi ekyo, eyo nayo nsonga. Ez'ebizigo bwe ziba teziriwo, mbuulira nga abuulira mukwano gwo nti ez'ebizigo teziriiwo, ate ogezeeko okulaba okukola obuntuntu obulala obunsikiriza nemekumma. Kati nga tuzzeeyo ku ku nsonga eri, eh. Kale ekyokugamba nti nno basibe abasajja, omusajja akukase, ekyandibadde kirungi ekyokusa ekomera munnange teryagaliza munno. Bakwagaliza ekkomera, abakwagaliza magombe. Kakati nze kyendowooza mu kuwumbawumbako tutegeeragane. Nkulaba. Omwami bwe nkugamba nti munnange siri mu mood, ndeka. Muhamudu waba taliyo. Ndeka, kubanga ate ne mwamudu lwanajja nyinza nze obutagamba ng'omukyala, kubanga si kyabuwangwa bwaffe. Olina obuntu awo omukola. Naye Era nja ngenda kutega okudda. obumasu naawe okiraba. Hmm? Ate nyinza okuba nga nina olunaku lwe nakutega akamasu. Newetunuliza zamuli kubanga olina gye weeyinulidde eri mu banneekolera gyange, kati ate ekyo nenkiraba nenkutegeka. Kambonereze ffe banna, tujja kubeerawo nga twezinze bwezinze. Temusobola kwezinga. Ate munnange, bwe naakukwatako ng'enduulu olasa. Wali ogezezaako okwezinga nga tosobola kwezinga? Ekijja ekiri. Kakati temusobola kwezinga. Kati bwe nzikakana, nkugambye munnange, byampaka nkusimbye eviivi, okukakana okubya enduulu enkeera okera ku kiralo odiwa. Kozesa obukodyo, kozesa obukodyo obunaleeta mwamudu gyebuli. Neme kukaka bukasi. Tonkaka bukasi, kozesa obukodyo. Ddaaki nja kumala nesumula eŋŋambe nti ye omwana w'abandi gwembonyabonya bwe nti kyo kikyo. Naye kankubuuze, mukano kaffe babiri, omusajja kalina mamudu ne baba teriiwo, naye nga bbaawo wewaka n'abaako kale eryanyi lyakozesa, gwe nga gwe senga osobola okudduka ku kirawano ku poliisi oba n'ogenda ewala n'omuloopa? Akyakozesa eryanyi? Talina kukozesa lyanyi, talina kukozesa lyanyi. Okimanyi senga mbuuziza gwe, oddukayo Kukira. Naye n'oloopa? Nakugambye nti akwagaliza ekkomera akwagaliza ntaana. Kitegeeza togendayo? Sisobola kugendayo. Abantu mukume obufumbo bwammwe. Awo ebintu ebimu bannange babisigaze nga bya bufumbo, kwezinyula okwo kwaliko abantu aba. Ensonga lwaki tukomawo ne tugamba nti nno ekkooti y'amaka egenda kubeera ssenga kira road gy'oddukira oba poliisi yonna woddukira, poliisi yo ebeere ssenga w'obufumbo bwammwe. Nkulabye. Yaba Awo abatabagana. nkulabye. Temugenda ku poliisi kusiba baana ba bannammwe. Olwokuba etteeka lyazze. Omwana ejja genda omusibe ekiro kimu bwoti, osula empewo ng'ekufuuwa, ate otandika okumunoonya, ate ngeri togenda N'ate kumugjayo. ekirala kyetwerabidde, okimanyi nti senga waliwo abaana b'obuwala nga be bibanyumira byampaka? Ekyo nakyo weekiri kuba kya butonde. Eh, ng'omuntu Ekyo kaleega n'okayuza. Anti kakati Nga kakati Eh, oyo naye gyali nga wakutuga butuzi. Ate naye yemanyi nti nze lwatamala kuntuga, tewabeerawo mikolo. Kati tolaba. Era tasobola kudduka, asanyuka na busanyusi naga nti Abakazi banjawulo. omwana nzigyemu omwana. Eh, akugyemu omwana, waliwo abamu ab'okugwira. Gundi tutambudde ensi tugirabye kati Kuliko eyo baaba. Mwatuuka gye mulaga. Si kyembadde ŋŋamba, Shani ajja kunzita. Shani nyina, Shani wananfukira obuzibu, andiisa nebyesiridde. Naye era akulabye nga weekombye. Asenga. Asogedde bubi. Ku nsonga y'abaana bobuwala abali mu mulimu gwa Ogwa neekolera gyange. Olowooza tebabagobye mu kazannyo? Naye bagobeka abo. Ha? Tebagobeka kubanga obukodyo bwe babusuza bw'omutayiza wano wali ng'omufunye. Ah, neekolera gyange nga bw'onookuuma omulimu gwo gwe n'ogamba nti nno kako sikuuma omulimu gwange, ah, nina okuteekako security. Kati nabo bwe batyo bwe babatayiza ne bagamba nti no bakusanga ng'ofunye neekolera gyange, ajja kuyiiya. Abo abaana bagezi. Bagenda Ate kukola nabo WhatsApp group. Okitegedde? Bajja baleme kujja ku nguudo. Bigenda kufuuka online, ogenda kumugjawo. Bagambye bagenda kutusiba emyaka 11 omusajja yenna anaamugula. Tebagenda kubasiba kubanga omusajja waddembe okusanga omukyala yenna ng'atambula wamusanze mu bwetowaze, mu bwewombeefu obungi ennyo. Ne beekuba because. Namunyonyola nti AYZ, kakati nolina ddamu nti X piccu, kakati nibamaliriza. Nga bakkiriziganyizza. Kati gwe abadde amumanyi nga nekolera gyange, ojja kuvaayo ng'ojja ogamba nti "Ah, omusajja Shani agenze nenekolera gyange." Kati nekolera gyange aveeyo ng'agamba nti nedda, Shani munnange tuli mu nteekateeka za kufumbiriganwa. Obukakafu ogenda kujjawo obugamba nti nedda, tebagenda kufumbiriganwa. Omulimu gw'obamalaya guno tetujja kugamba nti mulungi nnyo. Si mulungi. Naye oba oliawo omuntu agenda okuguyingiramu ng'agezezaako ku byonna bikoze. Ayinza n'okuba nga tannagezaako ku byonna ne bigaana, naye wabeerawo bingi ebisikiriza abantu okuyingiramu. Abamu nabo tebagweyagaliramu, naye andyagadde okuguvaamu. Ate abamu baguyingiramu nga tebamanyi, ne kibakwatirayo. Abamu balwana okuvaayo, naye olw'ebizibu ebimu ebitebereka ne balemerayo, kubanga teri anyumirwa kubeera n'abantu 10 nga banjawulo. Nkubamu akafaananyi nga bagamba taata Tomu genda omunone ku poliisi, bamusibyewo badde aguze malaaya. Ate awo no wagenda kubeerawo obuzibu bw'amaanyi, kubanga maama Tomu onoogenda okukimugamba ekyo, okukimalayo ajja kukwata jambiya. Kati singa tuwumbewumbe ensonga eno, golowooza singa katugeze singa gobadde omukulembeze w'eggwanga ne bakuleetera etteeka eryo ku ntebe yo, singa osobola osayiningako omukono? Kuba kati kijulidde pulezidenti yekka Nze bwe mba okuyiwako omukono agambe gano amateeka gakole n'ebibonerezo byabwe. Akageri ke nagambye nti Tubadde twerabidde ne bapasita bano abagamba kitwala kikyo nakwata mu mbuga z'obuzinyuzi, bagambye mbu ate baabo tebakuteemu woowe, bagenda kusiba abo ne mukamu ne Naye mukereranywemye. ekyo kika kale munange tosayira nga munno musango. Naye nabo balinda. Diamond waliwo webagigoba ngulabe mbwatirabayo, waliwo omusumba yaŋŋambye. Naye nno naawe kati Mbu. wano etteeka liba likkwa. Eh, sorry. Anti president analiteekako omukono. Mbu diamond bagikuba mu mutwe mbwe wiu. Mbu nekkirira. Nekkirira nefulumira wano. Lwaki diamond tenyiga ng'eyambuka nefulumira waggulu? Awo. Kugamba kati ndowooza biraba waliwo ebintu ebimu kazaala bulwa nga gwomwereetedde. Kituufu. Naye nze nalowoozezza ku kibuuzo ky'obuuzizza Nti okuteekako omukono. Ggwanga okuteekako omukono, nga bwenzayo ku nsonga ezaffe nti nno obufumbo bubeera ne bassenga, bubeera ne bakojja. Ng'omufumbo atudde eyo, singa okalubirizibwamu gwe nga omwami, ddukira ewa ssenga atuuze muwala we, naye temugenda ku poliisi kwesibya, kubanga ojja kulowooza nti nno ogenda kusiba omwana omulenzi oli ti gwe tojja kulumwa. Enkya mukwano gwe ogenda okusinga okulumwa ng'ofa ennyonta, ng'ofa ennyonta. Kitegeeza president addemu yeetegereze etteeka lino. Ababaka mwatukoze bubi bwe mukwata awo nga wewali omusuwa. Waluma. Otiti bazongeze, bayongeze amafuta. Naye banange awo mutosi baleka tusiibule. Senga neyanziza akadde kompadde. Programu eno ebeera ku channel yaffe, ginoonyeeko Senga Omuzaana Nansuuga Brenda ku nsonga ez'enjawulo. Tetujja kusiibula nga tetwogedde ku mukyala waffe oli ow'amasuuka amalungi aga ga cotton. Kituufu ddala. Bw'oba oyagala essuuka eza cotton ate eziri ku bbeeyi esobokera ddala, ojja kuba nga okuba ku 072 480 624. Ate nawe mukwano gwange ayagala okuluŋŋamizibwa mu mbeera oba ku nsonga ezikwatagana ne bya ssenga, abaana ab'obuwala musobola okuba nga muba tusindikira, tujja kuba nga era tuyita ku namba yemu 077 480 624. Okay, tweyanza. Gera maaso n'okusharinga, likinga, subscribinga, tegeeza n'omulala nti ebinyuma biri eno. Nze Kakusi, mweraba.